It is the final channel, Zanella alongside SPV Graphics, and today we're back with the top 10. Top 10 tuogera kubintu ebyenjawulo okusinzira ku rating ngaje tuba tukozo nako. Today we are doing celebrity lookalikes. Kwegamba abantu abafanagana abasitabo mu nyumba yongo inzo kubagwe tochimanyi. Fetu chikutunuza mu inzo kebera kono gamba amwandi abatufu oba walinti a kibadde kibulamu. So we are starting with number 10. Number 10 tutanse ne Tichampa Mire Mendo wago inzo yita Sevo. Musajja comedian zanya mu Theater Factory, comedy storm mulaba. Mendo oyo akoze obaga bungi nyo, like abadde ku parties nyingi nyo nga impersonating President Museveni. Yeah, Mendo Sevo Tichampa Mire afanana nyo President Museveni. Inzo muita Bode double ye. Wobero ino omukolongo yagala omuntu anakolanga President Museveni nga tosobodde mufuna. Ofuna Mendo mukufana na si mukufuga. Of course Mendo is a comedian, but he looks so much like President Museveni. President Museveni is the president of Uganda for over 30 years. Echocho njanga chikujukiza. For over 30 years he has been the president. Over time waza abantu banja abagala okukola okwogeranga ye. But Mendo pulls it off. Amufanana olwokuba bogeranga kyekimu. Bafanaga nokujako nti Mendo embeera ye kyali mbi tanateekako mubiri. Number 9 tuina bayimbi babiri. We have got Mary Butter ne Kathy Kusasira. Oinzo bere yuno gamba ngaba na abantu balinga batafanagana. Facial expressions zaabwe zagala okufanagana. Dalango otunulidde amaaso. Nowo walaba video ya Mary Butter, in case obadde tomumanyi, oinzo muita Kathy Kusasira, because of course Kathy Kusasira ali more popular than Mary Butter. Bonna bayimbi bafanagana. Okujako omuntu yefiga ye Kathy Kusasira, mchala Kathy Kusasira yefiga ye wawo mtunulide kuva mabega. She has a beautiful future behind. Chitali ku Mary Butter na wawo tunulide mu face. These two look almost, the resemblance is close. Chovola batubale sao mu number 9. Mu number 8 tuinamo mukuru gwebaita Muhammad Nsereko. No mvuke yeyita Nsereko impersonator. Mujukira mauli lago paka DNA we ya yaola. Muhammad Nsereko yani. Muhammad Nsereko MP Kampala Central. MP wa Kampala Central. Oli impersonator. Alavika yeye ali yeiza bivye. Elase ngate valeta DNA. Mungabu olaba mchifana nyao. Tebaba kuleta DNA. Oinzo looza mutowa Nsereko. Bafana gana nero akuba yere mbele. Bintu bine vyo kufana gana bini mwe mbele. Wesango omuntu wandi mufanani deddala na yoro okuba gobera mu mbeera mbi mukko. Of course olusula Muhammad Nsereko lolu nyirira. Omulaba bafanagana bone structure, facial expressions zezimu, facial structure ye munaye olw'embeera. Oyinza olyo muyita muto wono. Mu number 7 we have got Salvador. Salvador na ina kidole kyafanana. Kidole bakiyita yani, my producer Hope me out there. Jachitekao. Afanana nyo mugenzi Idi Amin Dada, former president of Uganda. Salvador, man from Mbokolo. I don't know whether Idi Amin was coming from Mbokolo. Na ye, okufanagana kwabwe. Kunene, ngera bojoko lawa mwifana nyao. Salvador and Idi Amin Dada, former president of Uganda. Of course, Salvador is a comedian. Kazanyirizi. Oinzo muita dikula mu Luganda. Oinzo muita dikula. Nae, wade dikula yafana na former president wali negwanga Idi Amin Dada, conqueror of the British Empire. Mujukira abazungu nga wamusitu doba yali chi, oba yakola chi. Baze mu number 7, Salvador and the late president of Uganda, Idi Amin Dada. Mu number 6, tuino mugaga Brian White. Brian White, no. Brian White ono, mugaga ya chikubye, yafunye sente, mwamulabye kawe fana nyinga aline sevo. Mujukira inane Brian White Foundation mwe yagabire sente mpitirivu nasituza abayimbi na wafula abapota basitula obusawo bwa muchere Kaunga, mujukira DJ Michael, mujukira Kamilioni, mujukira Big Eye. Bavude kukuyimba betika migugu kuyamba bantu. Brian White afanana nyo musajja gwe bayita Fresh Daddy Mazike, tata wa Fresh Kid. Musajja inaka yimba akakute gwanga kati era obanga toka kubanga oli DJ netujja mu ndongo ye kiro kiramba notatukubira ku mazike kukaka senja tetudda. Rumor has it that Fresh Daddy ayinza okuba yafunye project ne Wildlife.
bagala bamuteke ku bibaso okonga agenda alwanirira amazike amazike nago gabe bulungi ya manager Khalifa Jali ajja kwongera okutunyonyola kawo maso but nonetheless rich resembles poor oh simanyi obanjo gedde bubi omugagga n'omwavu bafaanagana kankiteke mu Luganda that is number 6 Brian White and Fresh Daddy number 5 we have two brothers wobera muganda w'omuntu tekitegeeza nti mulina okufaanagana but these two brothers they are both musicians bombi bamanyi they are top artists in Uganda that is Wizo Manizo and Palaso oyinza okugamba lwaki baluganda boyogedde naye era Wizo Manizo tafaanana Chameleone ate naye muganda we tafaanana Humphrey ate naye muganda we so these two look alike they are brothers blood brothers they are both musicians but they look alike that is Wizo Manizo and Palaso from the Mayanja family simanyi Mayanja family ngawe yatubawo muziki gonane gukwata Chameleone yagulawe kubo lyo muziki kansubire nti aguddewo ne kubo lya politics eryo bufuzi awofe tubera tuli mu kintu enkonko ne wa Palaso sikongona ntambula butambuze awo yo bulad tiitawo number 4 tulina Flavia Tumusiime n'omuwala omotonyo bamuyita Nicky Shilingi Flavia Tumusiime akola ku Capital ne Queen TV she has just married Kabula mujukirawo mu celebrity couples mwabalaba Flavia Tumusiime oyo on a good day or on a bad day simanyi woyinza kiyita there is a new girl she's new on the scene in the celebrity world akola ku Hot 100 bamuyita Nicky Shilingi osobola okukiraba ekifaananyi ekyo n'owuliriza ne ku morning show akolako ne Kahuna ku morning show Nicky Shilingi she sounds more like Flavia Tumusiime looks more like Flavia Tumusiime oyinza olowooza na baluganda yet actually they are not nga olaba ekifaananyi kisobola okunyonyola in number 3 tulina Pastor Wilson Bugembe and Douglas Lwanga Pastor Wilson Bugembe tuza kyakola kyo kasita owulira pastor waliwo pastor we yatukangamu awo naye ono ono pastor is a gospel artist church ye eri awo nansana atamanyi Pastor Bugembe bamwewuunya naye musajja wa Katonda gyali naye afaanana nnyo TV show host Douglas Lwanga Douglas Lwanga yatandikira ku rikodi naddawo kweni TV bintu nebitambula sende neziyika awo n'agenda kweni BS katukwali akola after 5 Douglas Lwanga there is a resemblance nga olaba ekifaananyi ndowooza okiraba bafaanagana okugyako omumumpi omulala muwanvu but the facial expressions bafaanagana bone structure y'omufeesi eyo bafaanagana nnyo that is number 3 Pastor Wilson Bugembe and Douglas Lwanga in number 2 tuina Misa Kisemakula ne Honorable Betty Nambooze Misa Kisemakula of course mumumanyi Misa Kisemakula musajja muyimbi musajja akubye endongo emyaka mingi over 20 years plus mu Eagles eri enkadde his golden papa musajja muyimbi taina kakwate konna ne Betty Nambooze Honorable MP Mukono Municipality Honorable Betty Nambooze bakireke mukyala mufumbo oyinza olowooza muganda wa Misa naye tebalina kakwate konna but they just look alike ndowooza olabye ekifaananyi nga w'okiraba awo kikunnyonnyola nti bana abantu w'obasanga nga waliyo omukolo oyo ogw'ekika obalumbe oyinza olowooza bava mu famire y'emu no but they really look alike that is Misa Kisemakula a local artist and Honorable Betty Nambooze bakireke Mukono Municipality MP mu number 1 era mugenda kugamba nero wano mulimu politics oba no temuli politics Bebe Cool and Alan Hendricks juza oyakyusa erinnya oba yeyita Fresh Paper oba Paper Daddy Paper Daddy ono nno mutabani wa Bebe Cool naye okufaanagana kwabwe kwe kwasobosa okumanyisa abantu nti Bebe Cool ayinayo mutabani omukulu okutuuka ku eno level era senga baali tebafaanagana trust me no one would ever know that Bebe Cool ayinayo mwana omukulu wati nayo okufaanaganamu njogera mu ntambula entunula eri bagiyita photocopy that is why I've called them number 1 Bebe Cool and his son Alan Hendricks wandigambye naye oyo mutabani we balina okufaanagana n'alina abaana bangi tebafaanagana tebamufaanana nnyo nga mutabani wono so Alan Hendricks and Bebe Cool the dad basinga okufaanagana waliyo
okujako ngalio gwenera bide, you can let me know no wandi kako ku timeline yoko netulaba no gamba banu bafanagana. That is it. It is the final channel Zanella alongside SPV Graphics. That has been our celebrity top 10 lookalikes 2019. We out. Thank you.